Uganda National Musicians Federation, Uganda National Musicians Federation obakabutuuse omukungu ataddeko omukono President Eddie Kenzo bawadde obukadde 3 okuyambako mu nteekateeka eno. Bane twebaze nnyo federation yaffe eyo tugikubeeko mu ngalo. Omuyimbi ow'erinnya Mukulu Sebatta webale kutwegattako okujja okwerekera Ivre. Twasabye omukulu twongere twanirize Honorable Katabazi taata yoyo ali basaawa amazzi gonna agakoze ku mukolo guno emmotoka epaakinze wali yatugambye gakole paka Honorable tumwongere engalo banaye tusiimenga abantu abo nga weebali. Thank you. Yes. Katuyite maama Namakula jangu oteekeko ekimuli era ne speech enfunze nga bwe wagambye. Maama Namakula katumwekuba bajje. Twongera okwebaza omukungu Mbalire mu kwenda omuwummuze obubaka butuuse taata emitwalo 20. Taata tojjanga okwo webale nnyo webalire ddala. Okay. Era kasita maama amaliriza okwogera tugenda kusaba Honorable nanyini kitundu kino. Okay. Ssentebe waffe wa LC5 agenda kuyita tusobole okuba nga tufunzafunza ekintu kino. This musician, rubber artist, Mama Rehema Namakula yagoboze ku bakungubazi. Abakungubazi mwenna balamusizaako amanya gange Rehema Namakula Sebanya. Beebaza mwenna buli azze wano okwerekerako mukwano gwaffe Eva obadde mukyala mugumu, omukyala ateekubagiza ng'omusanga ng'olabira ddala ali mu bulumi naye nga bambi akyalina akasimayiro k'ataddeko okwo. Eva tugenda kumisinga tuusa okusasira kwangeri Fred maama abadde mukwano gwo omulabiridde omubeereddewo waliwo wagambye mbadde naza maama nemwambaza ffenna ekyo tukimanyi si kyangu mwana mulenzi ali ku maama naye ekyo kyonna nebaza Eva omwana omukuziza bulungi okubanga mukakamu ngasobola okulabirira nakwambaza. Fred mukama akugumye ne mukwano gwo bwe mbadde mulabirira Eva nsaba mukama akusonyiwe byonna ebyakusobako. Tujja kusigala tukusabira owummula emirembe mukwano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu Yerusalemu empya tuliyambala engule zibasamasa. Haleluya olutalo galuwedde tuliyambale engule mu Yerusalemu empya. Oyina wombulizaamu awo tulivimba mu mukulu Honorable Sewungu mpulidde bwakimalayo.